Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero waliwo omukyala wano wambuuzizza ekibuuzo n'ombuuza nti singa ozaala omwana, omwana oyo nga taliiko kitaawe, nti naye omwana oyo n'ajja n'afa, n'ombuuza nti omwana oyo omukolera ki ng'abadde afudde, nti omuziika wa? Ekibuuzo ekyo wakimbuuzizza. Kaakati ng'omwana omuwala bw'ofuna olubuto, olubuto olwo ne lubulwako taata we, nga bwe mubitegeera mmwe abaana abawala, omwana oyo n'omuzaala, omwana n'ajja n'akufaako, oteekeddwa mmuziika wa? Kuba jjukira omwana oyo aba alina kuziikibwa wa taata we, naye ate taata we tomumanyi. Tolina taata we, tomanyi waabwe, omwana oyo oba olina kumuziika wa? Eyo y'ensonga gye njagadde okubeera nga njogerako nawe eyambuuzizza obeere ng'ogitegeera. Bw'ofiirwa omwana oyo, genda gye bakuzaala ewammwe oyogere n'abakulu. Abazadde abo bajja kukulambika bulungi nnyo we mulina okuziika omwana oyo. Jjukira omwana oyo oba omuleese ku bukojja. Ku bukojja okwo bateekawo ekifo we baziika abaana we batyo. Ensonga ezo zibaddewo kuva mabega eyo. Ggwe omwana omuwala mubeera n'ekiggya ewammwe. Ekiggya ekyo si kwe baziika omwana oyo. Ahaa, bafuna ebbalibbali we baziika omwana oyo gw'oba oleese ng'abuliddwako taata we, we balina okumuziika so si kumutwala nti omusuula eyo. Nti omutwale mulimba omuveeko, nedda. Omwana oyo omukwata bulungi n'omutwala ewammwe gye bakuzaala n'oyogera n'abakulu, bajja kufuna we bajja omuziika. Tebamugatta ku kiggya kyammwe kino, nedda. Omwana oyo aba agenze ku bukojja, bafuna we bamuteeka ebbalibbali we bamuziika. Abakulu babitegeera bulungi nnyo. Kye njagala okukubuulira ggwe wenna alina okusoomoozebwa mu nsonga eyo, oba ggwe ambuuzizza ensonga eyo, ky'ekyo, ensonga ezo nnyangu okugonjoolwa bulungi nnyo ng'obadde ogenze ewammwe, naddala abantu abakulukulu abo. Ensonga ezo ez'abaana abajja bwe batyo babeera bazisalira dda amagezi, naddala mu nsonga eyo nga gy'obadde obuuza. Kyekyo kye nsobola okubeera nga nkubuulira. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.